Mkwe yansi zanyo, mwenye anyo kubanga na jibuli kati ocha gubili doru timbe uruwa waka. Niye Kaus TV mkwanu kwa ngejo cha tambu dina yo. Nsabatu kilizganye mbude buno, ate maruku ngiro kubanti nkutambu zake mitara. Oru nkutuare kumu nsonde zaba sajaba kuru wa Hezbollah. Tumalina po mkwanu kwa ngo kubanga tubeke nenyo. Mulimbagu koze, erechi buga Tel Aviv techiri burunji. Kubanga basu budo kanyuga miza uzi, nezisu kanechi buga Tel Aviv. Oru nebalu kabarumba bases biri for the first time. Otege denti katikumpi bases gwanga ya Israel singo mungi. Ziri mubwanga bwa musajjo mu Hezbollah bakuba. Aba yae babi tandikiriza mpola mpola ba Hezbollah. Nga baku baby fubi ya Israel ebyali biri nanyi boda jibagaba na Lebanon. Nebata komawa basajja ba Hezbollah. Israel bwe yeyongera okubanga bweti ya kule fujo. Nabo nebatabula kasukari. Nebongera te kubwanvu oba wa distance. Nebongera ku distance yebizuka jibiraga. Ebyali bigenze mu kilomita za satu byatuka munkaga abyava munkaga byatuka munsanvu kati omusajja akugamba nti oluvannyuma lw'okufuna amaanyi agatuuka mu kibuga Tel Aviv kati bamaze okwapulayinga amaanyi amapya nga bakulaga nti n'ekibuga Tel Aviv bakisuka ne bakubira ddala ne busuka Tel Aviv era kati basobodde okanyuga mmeza uza basajja ba Hezbollah ne zisuka ekibuga Tel Aviv ne zigenda ebusuka kubo ebusuka kibuga ne balumba yo bese zibadde bbiri abasajja bazikubye ono tugamye timu Hezbollah ajukira nakubulide enako nga satu emabega uwona aba Hezbollah nga bazenga mukwano gwange lwakirino batulalika ne batugamba nti kati wetutuuse olunako olwaleero twetaaga okulaga abasajja n'okubalalika Abaisirayiri okuba Beirut ife nga tukuba Tel Aviv osuula ebizimbe naffe nga tukusuulira ebibyo biri bye tubadde tubaweweto buwewe sikati webiweddewo kadde omusajja omujudaaya akimanye ekimala kimala ateera ensi bweti ekyuka kati naffe tumaze okubanga tukyusezzaako ne mu nkuba olutalo nga lukyagenda maaso n'okutambula wakati ku ggwanga lya Lebanon abasajja ba Hezbollah nabo bakyeyongera okubombinga military targets ez'eggwanga erya Israel era nga basobodde okubanga bakuba ebimu ku bitundu mukwano we kati ebyannamaddala abyosanga eri munda ddala mu ggwanga erimanyiddwa nga erya Buyudaaya abasajja baagala okubanga bakulaga mu lulumba ezitobakoze zibadde ennumba 29 ezikoleddwa ku military targets z'eggwanga lya Israel naye nga mu kusookera ddala basobodde ogezaako okubanga lwakiri bayiwawo omubiri ne balinnya egere nate mu majjega na ga Israel agabadde gali mu kwadivansinga into southern Lebanese towns and villages. Omanyomo Yuda yabadde sebo asaza magezigezi. Ngasazo olukwisi kwisi oloku yingira munda mu Lebanon ninga itira kutaka. Bamule meseze mfunde zuwera na yoru na kurajo yabadda zega wanyina ya gamba mwatule mesalite muja tule mesalelo sebo nebasalo oku yingira Hezbollah na bagamba techija kusoboka haba kubia bubinyo wano kutaka amaro baku bakutaka nabone bamulaga nti mubanga tuli balungi abasajja ko nebagamba nti ye bwe muti bwe mukoze naffe katubalaga nti mubwengula nayo tuyita yo abakutte bikompla bakutte mizozi bakutte drones ne ziri okazirumba mukwano gwange military bases ez'eggwanga lya Israel ezimu ku bases baba zibadde ku ttaka lye bawamba abafi ku bafirisuti ate endala zibadde ddala mu maserengeta age kibuga ekya Tel Aviv nayo ne batuuka okubanga mukwano gwange balonozayo tulaye abasajja bakulu era nga batwalaganya ka drone k'omusajja ow'eggwanga erya Israel akabaita ka Hamzi 900 drone ebadde etidde mu kitundu eky'obuvanjuba mu airspace y'omusajja omu owa Lebanon abasajja ba Hezbollah bakutte surface to air missiles ne balyoka bawaliza ka drone k'omusajja ono mu Yudaaya okudduka mbirombiro okubanga keeta kugamba keeta asa ku kibabu ekibadde kitandise okuwulirwa na tembu engula gwanga erimanyiddwa nga eria Lebanon abasajja bakulu bano batugamba nti obudde gye bweyongedde okubanga buziba wabaddewo eryo ataka ekoleddwa with a swarm of one way drones ne balyoka balumba Haifa Naval Base. Eno Haifa Naval Base njagala nkutegeeze nti nkambi ya majiga kumaza ageggwanga eria Israel era nga eriko missile boats za Israel waliwo ne submarine ez'omu Yudaaya eri mu kilomita za 35 ng'ovudde ku boda wakati wa Lebanon sako
n'omusajja omuyudaaya era ng'ogisanga mambuka aga Haifa gye batuuse okubanga mukwano gwange babalulira embwa akati nga nkyakutambuza okulaga kyomu Hizbullah kyakoze ajjukira nti mukadde waffe Haji Haruna ono jamusanga wali eri ejjinja gy'akolera omulimu amakula ogw'okubanga bambi Allah muyisizaako n'atujjanjaba n'agezaako okubanga bwati akanika obulamu bwaffe gwe kasita omanya nti olina ebikuzuganyiza ofuna ebirooto buli kadde bikutunuza mu kabuli ofuna ebirooto ebitali birungi buli kadde olaba ogwa mu nnyanja owanuka ova ku muti njagala okimanye nti obubeera bulabe ziba sigino naye nga mesiji eyitira mu birooto jangu akuyambe lwaki okkiriza abaana be okusula nga bakaaba maziga basula bawuunuuna bameketa amannyo ajja kuyamba nnyo obufumbo obumenyekamenyeka naye nga waliwo ekibutuddemu awo mujje ewa Sheikh Haruna wali ejjinja ababuulire nti asobola n'oba tolina budde kujja sooka oyogere naye ku WhatsApp akutegeere bulungi yajja kulaga nti ensonga azikolako ne oba nga toliiwo bakumye visa lwaki abalala bo nga bazifuna gwe kiki ekiriwo ebyo byonna byonna asumulula enjegere kasita ogamba nti buli lubuto lwofuna luvaamu ebyo ye kwakolera mirimu gye giganya okunywera buli ky'otandika kikuma mu kkubo pulizi bamuyita Haji Haruna ali jjinja weewaawo ekyongo maze okubanga okitegedde kankongereyo okulaga omusajja omu Hizbullah bwati bw'asobodde okubanga akikola obudde bwongera okutambula laba abasajja bakulu ono be twogerako we balonchinze two separate rocket attacks ne balyoka balumbagana ebibinja eby'amagye ag'eggwanga lya Israel ekimu ekibinja kibadde mambuka eno wali ekitundu kye bayita Kifaru Yovali then n'ekirala kibadde maserengeta ekiyamu ne balyoka batuuka okubanga mukwano gwange bagunda obudde gye bweyongedde okuba nga butambula abasajja bakubye Hazori Air Base it's a major air wing with reconnaissance and combat squadrons eyo nno gye twogerako yesudde kilometers 15 okuva ku bodo kitegedde kilometers 15 olongolekedde bitunde bya Isududi gye batuuse okubanga balumba abasajja bana ba Hizbullah kati okuba akafaananyi n'obuuza beeyambisizza missile cheyo etambudde kilometers 15 anti abasajja baakuga lumba Beirut ife tulumba Tel Aviv akube ebitundu byaffe mu Lebanon ebiri ewala naffe tukulaga nti kati vibe ya waka weri naffe tujja kulumba ewala olyoka otandika okubanga weebuuza ate ebyo twabijirudda wa aba Hizbullah oluvannyuma basobodde okutagitinga for the first time gye bayita early warning post y'omusajja omuyudaaya batugamba it's a key intelligence collection center eya Golani division okitegedde eri ku Mountain Harmon basobodde okuba nga ne mukwano gwange bagundayo omu Hizbullah ayongedde okubanga bwati mukwano gwange atama n'ayongera okubanga akikola nti essaawa zibadde mukaaga kitundu ez'ekiro ekikeesezza olunaku olw'okutaano abasajja bakutte precision guided drones ne balyoka batagetinga a grouping of Israeli enemy soldiers mu kitundu bakita Kiryat Shimona eno batuuse okubanga munywanyi wange gwatugoberera batwalaganya amajja g'omusajja omuyudaaya mbirimbiri balumbi amagye ga Israel mu kitundu ekimu kye bayita Ali Ajila ezo nonsensosi ezi Ali Ajila mu mambuka ga Kifaru Yovali naye ne bagamba nti Omuisraeli oteekeddwa okubanga bw'otyo ova wano mpola mpola weesebule mpola mpola ogende nga tonnalinda bigenda kubanga biddako eno ye Kaust TV gy'okyagoberedde olwaleero.